kajaja fulichimu ya chekolea. Mitwa rabundi. Mkula mpulide simano mpula jia. Olo mpula jia. Asimbi kituwa. Bolo minister nage na kusura kule lao. Neeva mpulide ti. Asimbi se akulida research. Mofisa president. Alimo kujia. Mwishiki. Anacho kutuka ya wabu. Eme tumino. Yomulaba. Okwe jia njaba. Lifestyle, kanjogere kwa. Enchawewa la buwecho. Elie mikabu ya nduwa denga tokirizi wa kupata au kubiva munteyo. Wakumari nako jitaka wa nchwa kumi na tano. Echo mchimanye. Entezibe ya ne kansa mungi. Nga abantu ya ne kansa. Abantu wabaja organize zo munda. Munte. Elewa mba mungia njala njina wa muta andikila. Kastama nyanti wa muto ya bada kweza, evi teviva. Munte. Elewa mkubuza, mchua kule wajia mkubuza ati oje nyama. Pasi nda kubuza obo jidie. Alivi nyama mtutuwe negele njaliwa muta. Nagele kabale. Nagele kabale. Nebampa. Nagende kabale ni mampa sewa mkamalu kisoni sopulawa na ipalito mkulo Ya si bien ya lo vi ni mi mujer. Ellos la otra mi mañana también mi mujer.
bambaletere ekisolo kyonna ng'okirabyeko endwadde etalaga nsibuko ku ddiba nze ku lwange sikuwa amagezi ku kirya. Waliwo ensolo etandika eggwanga lyakosebwa nabuvuni kiti kyagikola obulaba bagikola kigwe bityo ekyomanya kwekivudde. Naye ensolo etandisa obulwadde nga tonnaba kumanya totolaba we bwatandikira eddiba lizimbye ate gwe n'ogamba egenda kufa mu kisale nga tennafa tulye wawedde. N'olwekyo weetegereza eddiba eryo genda okole byenkugambye singa kipasistinga 2 days lwajja okunkubira kino kye bayita mukuna abasinga na mukintamanya malala. Kaakati simu ye mulala kubanga simu ye nemukuna byawukana amaaso amaaso galyo gaawukana isima waireseyo ekyengedde ebijanjaalo ebyo babiseera kubanga mumereza ebisolo mwebiri naye nga kiri ebimitwalo 3 n'okusoba ekyo naye nga kibala tekiriko musana tekiriko nkuba ekintu ekyo kyemulaba mulekeraawo kiwa ebisolo byokka bwenasanga ebisolo byo nga bebwatu obutwa byaddawo na kintu kino kwaleka ekira kyona kyenakulagira bakuuza nti yogere ki ekyabaawo ebisolo ziri zaalimbwa zaalimbwa zaluze naye nga zaali zitega baki ababbi abaali batandise okufa amatooke gange akati naku olumu embwa ezo nazisanga enkya nga zigudde awo awaka naye nga ziina maanyi zisobola kutambula wabula okukaaba nga bwolira omuga okuzibya obudde n'okukeesa abasawo ab'ebyaki ab'ebisolo nabagamba mujye mulabe embwa embwa ne baziziraba ne bagezaako embwa zaagana okubaawaka ate nga tezirya wabula nga tuzigezaako otuta tulabe nga zibaawo naye nga tezifuluma kakati mukiseera ekyo waiso nga wiisibiri banange nga ntigeku nti okuzikwanga nveko mukulu gwe yayitiraako ewange n'agamba kiki kino ne mwanyi munaye mbwa baziwobutwa naye simanyi gyakukola kati nandagirira ekigambo ekyo ebijanjaalo ebyo kubimanyi olwo nekitandireko okujja muki mutwe nangamba obirira wano tya kakati nasalawo okujja nabyo nabireeta n'agamba genda okole kisekule teke mu mazzi osuwe sebo wayitawo ndoza nakusaa ezitaali nga tezifulumaawo wansi nezitandekdeko okufuluma biri ebintu nga biddugavu nnyo ebyali mundoko era ekyajirira nnakwe ndala 3 embwa nga zitandisa okuyimusa emitwe n'okwagala okulya era awo ezaava zitandika okuyimirira n'okuva mu kifo n'okutuuka awantu awala kati namu era ng'ogyera ozisanga naye wezaali zeebakidde sayidi emu ngeno wakunzi madiba gaazo ekyo nakyewuunya era kyekyaliwo basebo nebanyamu ayibwana mwebaza nnyo olw'amagezi asanga obungi kali kabatu katonza
Yasekula. No trabika mu mazzi. Agabumyeko. No sitonyesaayo bw'otyo kuba zibadde zikyayinza kunywa nnyo. Sebo toyanziza. Gamba buulire.